yes bannayuganda bannange amannya bampita kojja omugezi njagala erinnyeri ery'okubiri muliteekeko lyini ndikojja mugezi okusooka mulaba ka odiyo akagenda mumaaso ku social media about kenzo njagala okubagamba ka odiyaako si nze nnakarilisi nze njagala okubagamba nti ka odiyaako nja kujja mba nyonnyole lwaki kavudde munze ne kagenda samwea era lwaki nze saakaririsi nze naye njagala okusooka kino kigende eri balwanyirizi bannange banwanirizi bannange mwenna abali mu stragle puliase temujjulanga bintu nga tebinnajja tulina puresidenti alina amagezi amangi bobi wyini alina amagezi mangi abantu abamu temujjulanga bintu nga tebinnajja mulinde ebintu bimala okukola ki okujja ekyokubiri njagala okutwala eribannange mwenna abeeyita abayimbi e uganda omuntu agenda outufuga purezidenti kyagulanyi yava mu bayimbi mbadde mbasaba nnyo nammwe mwenna mwenna abaali bamanyi bobbi wayini ng'akyali bobbi wyini please don't waste your time musuubire nti oyo omusajja akyali bobi wayini aberako bobbi wayin naye kati honalebo cagulanyi he is a world leader abasinga bwemunamwekwatako bwe galo okuyita waise. wallahi mugenda kufiirwa mugenda, mugenda, mugenda kwekoona Bobby Wine is a world leader amiting ba world leader bishop Jesse jackson jamaican president American whatever he is a world leader bw'onaagaana okukkiriza nti bobbi wayini bwallirra ogenda kukafiiramu so nsaba muganda wange wano njagala kwebaza mwe mwenna mwenna abayimbi b'e uganda mwe bakamiryoni mwe bakenzo mwe babebekulu omuntu aboononedde indasiture yammwe ye museveni kino nkiddamu omuntu aboononedde indasiture yammwe ye museveni ng'ayitamu oyo omusajja balamu mwegendereze nnyo muyinza okukakkana nga temukyasobola nakuyimba museveni agenda kwonoona buli kimu kyonna mulabe omupiira yagwonoona eamacaki yagonoona buli kimu kyonna kyonna yakyonoona so mmwe bwe muteevaeyo ne mwegatta ku muganda wammwe kyagulanyi ne tubeera nga tugjawo omusajja ono wallahi mugenda kukafiiramu